Ateyo ensonga lwaki omukulu omuhoozi asuubula ababaka mu kibiina kya Nuupu biibino ate kw'otadde omukulu ye Dr. Jose Chameleon embeera ye egenda edda mu nteeko akatambi nkalina mu maaso awo ngenda kuba nkakutuusako ye ate Spice Diana kyakoze abadigize ate ba investor bonna basigadde banyeenya mitwe nga mbuzi ekubiddwa enkuba ba mbaniriza atimutu kumukutu ogwa PROJOURN media edanga bulijjo nagamba video teweda bidanga oji likinga ate onyige ne notification button okusobola kubanga tusubwa updates zona zigenda maso mugwanga erya Uganda edanga mujebale jona jemutu sako engalo eyo yona jemusinzira mutu ntandise nembozi yafe ya mutabani wa Dr. Jose Chameleon yafudeyo yanategeza egwanga nti ebyo kubanga ate mutu omukulu alien skin ye tamuliranga nako era tamumanyi ere chocho mujja kumusonyiwa kwotadde no kubanga tamanyi ankowe clever je gwe bamugamye nti aino kubanga amumanyi ne yebuza ekibuzo nti oyo yafuka ddi anko wange nga n'okumumanya simumanyi. Bro, can y'all stop asking me about alien skin? What the hell is that nigga? I don't know who the hell he is. Maz, can you ban the nigga that keeps on asking me who clever J is? I don't know who the hell that nigga is. Ndoza owulira abaana tebabakomyawoko kubalaga bantu baabwe eyo gye baba bagenda e Bulaaya ate ye mwatu omukulu Kazibwe Bashir Mbazira avuddeyo ku mukutu gwera ogwa Twitter n'agamba nti ekituufu kiri nti munsibyeko amatu g'embuzi okundisa engo nze sinze eyawandise ebyo ebintu ebyabadde biwandikiddwa mbu njoyinize timu MK ebigambo ebyo ebyawandikiddwa ku mukutu gwa Twitter baji hakinze naye bannayuganda babadde bebuza ekibuuzo kimu ye lwaki buli lukya akawunti ye gye bahakinga lwaki buli lunaku ebyonna ensasa ge beguddewo ate mutu akawunti ye gye baba hakinga waliwo ebibuuzo nga bingi naye nga ansa ntono naye ng'omukulu ye yavuddeyo n'agamba nti ebyo byonna bamuwaayiriza talina kye yaakoze yadde n'ekimu okulya mu Nuupu olukwe ebyo nga obitadde ku bbali y'omukulu ndowooza omwerabiraka omukagaali Dr. Jose Chameleon embeera ye egenda eterera oluvannyuma ate olw'okuwona obutwa bwe baamuwa emyaka egiyise emabega abasawo bageza kukola buli kisoboka okubanga naye bataasa obulamu bwe naye nga akyali mu process eya recovery tanabaako wabeera naye nga at least waliwo positivity nti omukulu ajja kutereera ate ye omukulu amanyiddwa nga muhoozi ebyokuvaayo n'asuubula ababaka mu kibiina kya Nuupu ng'era n'essaawa zino we njogerera omubaka gwe baabadde bakasuubula olunaku olw'eggulo naye joinize ekibiina kino n'alagira ddala nti ate mumativu okubanga yeegasse ku ttiimu muhoozi omubaka ono nga si mulala wabula amanyiddwa nga Honorable Jimmy Lwanga naye yalidde mu kibiina kya Nuupu olukwe neyeegatta ku muhoozi ndowozebulira abasajja abo bo babukira etokota ne beerabira nti bannayuganda ebalina okusalawo mwaka genda kujja mu maaso awo gw'okulonda olwo batandike ate mwatu okujjukira bannansi ne bannansi bajja balagirako bwereere ye omukyala Spice Diana akubye abantu omuziki abadigize bonna essanyu ne libata omubadde ba investors ndowooza balaba oluyimba balunyumiddwa nnyo olw'omukyala ono Spice Diana olimba siri regular nga mwatu nabo balumanyi nsonga za mawulire ku PROJOURN media omupya tewerabira okusubscribinga ate ne tuba nga tweyongerayo ku mukutu. Yeah.